Tetwala bie jo, chile ebi mubi, chasobodo kubanga bituranga. Nalengede, banabana baku watibuwa, bechipia cha National Unity Platform, nga baga mba tau bisewa. Okole viko lebita bangu le guanga, nga basaba government iba sonyiwe. Hirani bakanya kushitiba pliba gay, isigade, wachi bafunechi mbune ze chisamu samu, era mpuli de wanumisa wabavubuka ye wadde yo kulaba nga jakuba ku abayabo bakumakuma nokubazengula byogerako bino ebintu kyebuvuddeko naye ate nabo oludde oluvuganya bagamba nti bano pressure yabayitiridde oluvannyuma lwamateeka kazi tonga ba tebagulwa emisango gyabwe tegisalibwa bbanga myaka kumpi ena kwekuba nti embeera yabayitiriddeko gwe kino ekintu kiraba mu mbeera ki ekisookera ddala nti si benkanya abo mu kibiina kya Nuupu ne president waabwe yennyini Bobi Wine naye si mwenkanya lwaki bawulira bubi nga abantu bano basonyiibwa abantu bano nga bajjibwa mu kkomera njagala bannayuganda guno musango tuguleete erimmwe mwe muba mugusala Bobi Wine koti ya maje ne video njirina ya mujako emisango ngate bayomba aa asigaleyo amaloko ozesebwa asigaleyo amaloko etobujulizi asigaleyo ha president ya wono ina woko nyawa kulwawo ba mujako emisango ate tuina bye tusirikira bajja tuwalirizo okubiyogera kubanga lubamu jake emisango emotoka za president zari yo zarabu wakoti ya maje eguru era waliwo ye kenyini byatabulira bantu yatula n'okutula ne president ye kenyini Bobi Wine abyogere bibayogera ekyo tebakyogera ye kenyini bana abana basabye kusonyiibwa ne ye kenyini Bobi Wine yatula n'okutula ne president mukoti ya maje eguru batula mukafubo ne president tasobola byogere baba ko bibakanya ako okitegera lwaki babira bannanfusi eyo katuveyo bakwata Bobi Wine Nubianili nabalala baba kwatira eyo kubizinga ekalangala badira Bobi Wine ne bamuteeka mu nnyonyi ne bamuleeta ekkolo ku kisaawe ne bamuyingiza mu gamotoka ne bamuvuga bamutwala eka ewe magere abaana ne bamukwata nabo ne babateeka mu makomera ne bavundira eyo Bobi Wine ye muntu asinga obukafiri takkiririza mu Katonda kubanga talina mazima mu ye lwaki teyagamba nti aa temubasiba bokka nange nzuno nkomyewo mugulewe komera nange nyingire mbere mukomera wamu n'abaana abo lwaki nze muntadde yakola endagaano ne banne abamuli ku lusegere bo ne babata ye ne banne abamuli ku lusegere babata abaana abaali naye ne bafundira makomera abere omukulembeze alage ekifaananyi nti ebyobuyaye byanzigwamu kati ndi muntu mulamu ndi mwesimbu ndi muntu asaanidde okubeera omukulembeze w'eggwanga lya Uganda ekalangala Bobi Wine baamuta ne banne banubianiri ne babasumulula bo tebabasiba kitwewuunyisa teyakaayana nedda nange nina okusibibwa wamu n'abantu bange lwaki nze munsumulula yakkiriza ne bamuta okitegeera kaakati bana abaana bwe bagamba nti twagala batuyimbule tukoye komera lwaki Bobi Wine lwaki Lubongoya lwaki Senyonyi muwulira bubi nga mmwe wulira bunafusi bw'abantu bano buli lwe bakwata Senyonyi buli lwe bakwata Bobi Wine bo abata tebasulayo mu komera abaana b'abantu ne bagenda makomera ne batwalibwa makooti ne bamaliriza nga bagenze mu makomera eruzira.
Ochegira, neba sibwa. Lwachi senyo njine Bobi Wine. Mwete muga matineda tukoye fokuwele ebweru. Faba kulebeze lwachi mututa. Barimu bate fe. Tusibibwe. Feba nanyini chibina. Fetu batubayise. Fetu bakunga. Musibe mufwe. Lwachi bakiriza neba gwele ebweru. Nebe ya gari na mudemberi ya abwe. Ochegira, nebali obulamu. Nebali nyenyo nyezisa tade. Babera kubichi. Babera mkuchakara. Lwachi tebagenda makomera. Lwachi tebavunana polisi okubayimbulanga nti lwachi fe mututeka mukawewevu mutulinyisa motoka zaffe ne mutuzeeka ne tusula mayumba gaffe bakyala baffe natusikira amajiku machane kyayi aliko olububi naffe twagala kubeera makomera ng'ekyo tebakyogera kati abaana bagamba twagala kututa nga mugamba nti abaana boogedde bubi kugamba bunanfuso bw'ekika kya waggulu bakafiri basamize bana basajja barogo basaddaka abaana b'abantu owulira otya obubi ng'omuntu bamutadde osunguwalira wano oyogera ebigambo ebingi nga bwe tebakusiba obeera mukaweweevu poliisi bw'ekukwatako ekuteeka butesi mu mmotoka yo n'ekuzzeeka bano baliko abaana abazadde ababazaala baliko abaana ababo bwe baleka awaka okutegera baliko bizinensi zaabwe zifudde bagamba nti okay oba twaguza tusaba tusonyiibwe oba tetwaguza ekomera bitusaba kuvaayo twetonze ng'ogamba nti bakoze bubi ayagala basigaleyo paka ddi muntu mukyamu tasaana kubeera mukulembeze naye abantu batidde nti ayinza okuba emmanya y'enkoko ne kabeera nga kagendere nga buli akwatibwa owalirizibwa gavumenti ekuteekako embeera ne bakuzzaeyo eri mpaka lw'okkiriza n'ogamba nti kakati kigenda kukyusaako ki Government webanga bwetu byagala okukola nga mweyalikirira nti bwetu byagala okukola lwaki tekikolerwa kummwe lwaki mwagala kikolebwe kubali abaana b'abalala mugambe nti basibe ffe kireme kubeera kagenderere okutegera nga lwaki example mugiwera ku baana b'abandi lwaki si mmwe mugambe nti nedda ebyokutuyimbulanga ne mutusumululanga bijja kubeera kagenderere ffe katugendeyo bali bateebwe ffe katuyingireyo tugamulikaga ti bali ziringa saddaaka exactly kyekugambye nti basaddaaka lwaki bali bafuuka saddaaka okiraba kigambo kikyamu temukikolera ku baana b'abandi kati kankubulire tubeere benkanya abatuuliriza nabagambye guno omusango katuguleete wammwe tutandike n'omwana wa Bobi Wine oyo omuwala singa yabadde Olivia Lutaaya muwala wa Bobi Wine gavumenti n'emukwata omuwala n'agamba nti bannange nzikiriza nabikola nkoye komera pulezidenti nsaasira onsumulule nga Bobi Wine agamba nti beerayo beerayo asobola okyogera ye babi muka Bobi Wine asobola okikiriza babi muka Bobi Wine yandibadde yatuukirira dda bakomanda b'amagye nga ne muwala we yamugamba n'amukuba akaama kiriza nti wakikola abamagye baŋŋambye bagenda kuta kiriza omuwala yandikiriza ne bamuta naddeka n'abeera ne bazadde be lwaki baana baabano temwagala bateebwe nammwe abazadde abampuliriza kaakano omwana w'oyo kuba kati bali mu bigezo omwana w'oyo kati ali mu bigezo owa P7 oba owa senior 4 oba owa senior 6 oba ali ku university mwaka gusoka mwaka gwa kubiri ne bamukwata n'agamba nti kanenenye mami bante nfune emirembe ng'omugamba beerayo nedda kijja kubeera kagenderere bakandika okukwata abaana baffe beerayo tovaayo waliwo omuzadde asobola okikola tubeere benkanya namwe kenyini abapika Bobi Wine namupika Bobi Wine yagambye nga si mwana wo abe bwayise bagamba nti amazzi bulamu nga tobeera bwayise omanyi kyegabakola kati mwenamwena mukyamuka Bobi Wine mutuufu abaana babakase bukasi nga si babo teri ayinza kkiriza mwana we gasi oyo oba yakikola oba tiyakikola oyagala ave mu kkomera abeere n'emirembe njagala olina akaduka wakoonyeeko tulabye abantu abajja bateebwa so tukitwale nti oba oliawo wayinza okuba nga waliwo neibadde tebimanyibwa naye ng'era tukkiriza nti nabo bakkaanya ne gavumenti
abamu bayinza okuteebwa ne basonyiibwa nga tebakkaanyiza gavumenti ne basonyiwa gavumenti olukuse lulina president asobola okubasonyiwa asonyiwa abantu bonna bw'aba ayagadde waliwo abalala abakola endagaano okwenteesiganya ne bakkirizaganya ne bateesa ne babata naye ate gavumenti eno nze enginenya gavumenti erina byetayogera kati nze kanjogera ebinansibya simanyi oba baagala mbyogere naye ate nze mbakolera mbabeeramu nkola mirimu gyabo hey, yes. Ebya security ninayo bwino gwe mmanyi ekyamazima kiri nti waliwo omuwala omukazi ali mu kibiina kya Bobi Wine eyali omu ku bantu abatega bomu okumpi ne police sent CPS ne ku parliament government enu simanyi lwaki ebintu bino tiyagala kubyogera ate nga ebimanyi temulowooza nti Museveni ne government ye balina kye bafuna mu bwana obwo nga bwe wabulabye obwo gavumenti eno efuniramu ku Ssemujunganda efuniramu ku Betty Nambooze efuniramu ku Ssenyonyi efuniramu ku Bobi Wine bwe banga abo tebakwata lwaki ekwata obulenzi lenzi obwo nga bwe mwabulebye ku TV abantu abamu abo benyigira mu bikolwa ebiseketerera gavumenti ebyatuusa obulabe ku bannayuganda era mulimu omuwala eyenyigira mu kusuula bomu nga muwagizi wa Bobi Wine naye security yaffe simanyi lwaki ekyalina akamasu ke yatega ekyalina beyagala okukwasa erina ebyama byayo ebintu bino tejja kubibagamba balina be balinda bamale okugwa mu kitimba bajja kubibabulira tobala nga President Museveni agamba nti byonna tubimanyi ekiseera ekituufu ojjukira omusajja omukolo gwaliwo n'ayogera bye baakolanga nga befulambu balwadde balina amagulu bagasibyeko pulasita okutegera ogamba bino ebyali ebusoga president n'agamba nti tubimanyi byonna ebikolebwa bagende Kenya naye ekiseera ekituufu bwe kinatuuka tujja kuba exposinga kati wakyaliwo kibo kye balinda kati nze mbisomodde mbibagambye mu baana bano mulimu mulimu abaali abakyamu Bobi Wine aleme kulegamba nti bonna bonna baali batuukirivu mulimu abaali abakyamu naye nange kye ŋŋamba gavumenti ekyalemeddwa okusosola baani abakyamu n'abaali abalina omusango kati bwe yabakwata muyinza okubeeramu abalugenderamu naye nga gavumenti temala gajja buzina ekwata bukwasa ekyo gavumenti enu yabategeevu tebasobola kumala gakola ebintu byamiini ebyo byeyakolanga mulimu abakyamu nze mbabidde ebyama bya security mbagambye mulimu abaana abeenyigira mu kutega bomu oba Bobi Wine yali akimanyi oba tiyali ekyakimanyi naye ng'abaakwatibwa ba mu kibiina kye bawagizi be okawulidde ako nkaddamu oba Bobi Wine yali akimanyi oba yali takimanyi abamu ku bawagizi be beenyigira mu kusuula bomu ezaategebwa okumpi ne CPS mu Kampala ne Parliament